Omanyi Sulemaani yagamba nti tewali, yali mugezi nnyo, yagamba tewali kipya wansi w'enjuba. Byonna ebintu bijja byeddamu, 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 byeddamu. Kakati mpuliriza mukulu Simon ng'ajjayo ebyafaayo bya permanent secretary, omuteesiteesi omukulu mu Ministry ya Ethics, nenzijukiramu nendabira ddala nti ebiro bye tulimu ebya President Museveni biringa ebya Kabaka Dario, ye Dario mu Luganda. Darius. Darius. Nti mu biro bye Eyali mulembe gwa Danieri. Aha, nti mu biro bye enzikiriza yalwanyisibwa nnyo, kubanga ojjukira we baalumba Danieri, kyali kyaki? Nzikiriza ye. Kati lwaki ndeese Danieri? Kubanga abasajja bano be bamu, oli bwe baba bamugoba we yali aliira, obusungu ne bumukwata. Jjukira Sitaani ayagala nnyo obuki? Obusungu. Akolera awo. Kaakati lumu, lwaki ebiro ebyo nti mbifaanaganyiza n'ebiro ebya President waffe Museveni, nti awadde nnyo amakanisa oba ab'eddiini eddembe. Okitegeera kyengezaako okukulaga? Kati lumu abaana ba Isirayiri bwe baava mu busibe ne baddayo mu nsi yaabwe, ne baddamu okuzimba bbugwe n'okuzimba yeekaalo, gweraba babalaba kye bawandiika, bawandiikira omukulu ebbaluwa. Babalaba be bamu era. Wulira bwe bamuwandiikira, gwolabe kye banoonya. Tuli mu Ezera essula yakuna, olunyiriri okuva ku lwekumi nebbiri. Bamugamba nti kabaka ategeere nga Abayudaaya abaava gy'oli. Jjukira bawandiikira wano kabaka, bawandiika ebbaluwa eri yali atwala amatwalo ebiseera ebyo. Eyasooka n'ayimiriza omulimu, naye Dariyo n'akola ki? N'agukkiriza. Okiwulidde? Naye gulaba ebibali ku mutima, nti kabaka ategeere nga Abayudaaya baava gy'oli batuuse gye tuli era bagenze e Yerusalemu. Ezera essula nyonyi lwakumeka? Lwa 12. Nti kabaka ategeere ng'Abayudaaya abaava gy'oli batuuse gye tuli era bagenze e Yerusalemu, bazimba ekibuga ekyo ekijeemu ekibi, era bamaze bbugwe, era bamaze okuddaabiriza emisingi. Owulidde? Program ffe ey'emisingi nayo bagikutteko. Lwaki? Kati ekyo kigatta n'omwoyo gwe twayogerako, omwoyo mubi ogwaki? Ogw'etteeka. Lwa nsonga nti ffe enjiri yaffe yakuzuukira, ya ssuubi. Systems z'ensi zakuzikiriza. Kati buli lw'oleeta obubaka obw'essuubi, kitegeeza osukkulumye sisitimu y'ensi, kitegeeza bakasitoma gwo batwala. Bwe nkiteeka mu lulimi lwa bizinesi, eh, onfuna bulungi nnyo, nti singa enjiri ogiyita bizinesi, ffe tugaba essuubi erisukkuluma ku kufa n'okuzikiriza. Oli bw'ajja ng'agenda kuzikirira, omuganzi nina ekikubbulula. Kitegeeza bakasitoma ffe tukola ki? Ffe tubatwala. Kati ekyo Sitaani takola ki? Takyagala. Alina okunoonya engeri gya planting abantu mu systems ez'ensi, okitegeera, bajje babeeko bye balwanyisa. Kati otegeera ensonga lwaki Pawulo abulira enjiri ono omulogo eyali akola Eruma. Oyo n'akola omulanga munene nnyo nti tetugenda kufuna baki? Bakasitoma. Kati gwe wuliriza, agamba kabaka nno atege, kyova batulaba ng'abajeemu, tuli bajeemu eri sisitimu z'enzikiza. So si eri gavumenti Aha, eri tetuli mu buyinza. bajeemu eri gavumenti, tuli bajeemu eri sisitimu zaki? Z'enzikiza. Ekifaananyi okifunye bulungi? Kati bo bwe baba bawandiikira kabaka, bamugamba bano nno bajeemu. Wuliza bwe bamugamba nti kabaka nno ategeere ekibuga ekyo bwe kirizimbibwa n'ebbugwe bw'aliggwa okukola, nga tebaliwa musolo. Olaba bye batuteekako, tebaliwa musolo ebisalibwa newankubadde empooza. Kale ekyo kijja kukendeeza enfuna ya kabaka. Wuliriza, naye kati tujja ku kyenyininyini mu 14 ekiri ku birowoozo byabwe. Kale kubanga tulya omunnyo ogw'omu lubiri. Ey'Oluzungu ega "because we have maintenance from the king's" what? Oh. "Palace." Basoose kulaga nti kabaka yali muki, naye bo bakugambye olw'okuba tulya ku ggwe ssebo mukama waffe. Ey'Oluzungu ega "because we have maintenance from the king's palace." Ekyo kyekibali ku muki. Oh. Anoonya maintenance.